Yes, PROJOURN Media atemoto abayimbi bonna mu ggwanga erya Uganda kyaddaaki omusimbi muhoozi gw'abateredde gweyongedde okubanga guwerera ddala essaawa zino w'enjogerera ng'ate mwatu bafoomize kye bayita Federation ate of Uganda Musicians. Mu mbeera eyo bano bakoze ekibiina kino ogezaako okuteekawo embeera nti abayimbi ate bafunye oba obwetwaze bonga bo. Naye nga ffenna tumanyi nti wabaddewo ebibiina eby'enjawulo omuli ekyawuma ekibadde kitwalibwa Sindi ate kw'otadde n'ekya Uganda Superstars Association. Naye mu mbeera eyo abayimbi bano kyaddaaki bakoze ekyo ekibiina Uganda Musicians Federation era nga kiriko buli muyimbi ow'amaanyi essaawa zino oba omuyimbi aliko mu ggwanga erya Uganda era nga omukulu Eddy Kenzo yatute ekifo ky'obwa pulezidenti ate omulala vice ye Sheebah Karungi ate kw'otadde n'abalala omwabadde finance minister ekyavuddeko obuzibu nga omukulu yabadde Bebe Cool naye ekya finance minister kino ate ne saha yabadde akyagala mu kukyagala ate mutu yagenze okizuula nti bino bye baali baagala asisinkane Bebe Cool ate omukulu Eddy Kenzo abatabaganye yagenda okizuula nga bwali bukodyo kugezaako mu settinga ate abakulu balowoolezi ddala nti omukulu ono yali ali ku side yemu nabo naye ng'ate ekituufu kiri nti ye yali tannakkiriziganya nani nono omukulu Bebe Cool. Ensonga nno ezzaabano tezinnaggwa nsonga zikyali za bunkenke olw'ensonga nti ate omukulu Ssaha yagambye ekifo ekyo naye akyetaaga naye yagenze okizuula mu kulonda wano Bebe yayodde obululu 80% ate mwato ekyamuleeteddwa otegeera nti bano byonna bye baadde bakola byadde bipange era Balamu yavuddeyo n'ayozaayoza bonna abaawangudde ekyaleetedde abantu okkakasiza ddala nti ebyaddala omukulu muhoozi ono tatudde wabula yapika ekintu kino ogezaako okuteekawo embeera ku bantu abanaamuyambako okupushinga campaign ze mu ggwanga erya Uganda. PROJOURN Media.